bwebi so kubagereko bwere nti tusobola okubawereza buli kimu genda maaso tubulire bitundu by'ennakawa ekiriwo akadde kano traffic atambudde atya jo awona tewabadde muntu akkizibwa kuyitawo dero bukedde buti ate ennakawa ya neyanziza nnyo neyanzege banaffe abali mu studio nammwe abakeerera ku Sort TV n'abagibeerako ebbanga lyonna ebintu biri byokka bye nasigadde neewuunya olunaku olw'eggulo nga maze obaoliawo okukola bye nategeezeddwa ne bye nalabye ekisooka kyabadde ky'amasannyalaze kuvaako ku ssaawa awo nga 5 ekyo kyo nasigadde nkyewuunya awo Robert Kyagulanyi yatandikidde okwogera ekyokubiri kye nasigadde neewuunya kyekyamasannyalaze nze gyembeera n'ebitundu ebirala obwedda gye nnengera ennansana n'ebitundu ebirala okuvaako ku ssaawa emu ne gadda nga ate amawulire ag'omunnyo ku 3 gawedde tegeeza ne gadda ku ssaawa eyo 4 n'okusingawo ebyo nasigadde mbyewuunya nnyo nyene eddala naye essaawa zino ebyo si byenja okugendako njagala mbalage embeera butya bweri wano ate ewabadde okulya n'okuluma fooko olunaku olw'eggulo antegeeza wano ku Spear wano wetwatukiddewo olunaku olw'eggulo nga teri motoka ekkirizibwa kukozesa nguudo zeetoolodde wano kumpi Jinja Road wano wonna naye kaakati ate ekiriwo kyekyo kyetuze okubalaga nti kaakati mwenna abadde balowooza nti kino kikyagenda mu maaso nedda motoka zitandise okutambulira musobola okukozesa bulungi kino ekitundu ekya stretcher ategeeza ekiva entinda kigowa n'ebitundu ebyetoolodde ne mubanga mugguka wano okujja n'okugenda tewali buzibu nnyo ekisinga okubeerawo ekyamaanyi ate ye jaamu motoka ezambuka ate okugenda wali waggulu ku Wampeewo Avenue ne ku Jinja Road waggulu olaba nti ate nazo zikwatiridde ddala kichwala enyiza okugamba nti akanyigo ko kamaanyi nnyo wano akakeddewo enkya ya leero bataddewo abasirikale aba traffic abawerako okulabika nti bakwasaganya embeera naye ate n'embeera gye bakwasaganya nayo nzibuzibu kubanga bw'olaba emmotoka eziva mu bitundu ebya Kyambogo biva mu bitundu eby'Ekireka Bbanda bweyogerere olaba nga nazo nnyingi nnyo nyini ddala abantu balinga nga abeekulisa obwekulisa ebyabaddewo ennaku ebbiri ntegeeza Monday n'olunaku olwa Tuesday buli omu gy'alina agijjeeyo kubanga bw'olaba ekifaananyi ekyo olaba nga nnyingi nnyo ntegeeza motoka eziva ku ludda luno olwa Jinja Road kubanga poliisi ewaliriziddwa n'okukola lanes kumpi nnya oluguudo lwonna oluva mu bitundu bino eby'Ekyambogo oluva mu bitundu eby'Ekireka Bbanda olaba nti ate motoka ezijja eziyingira ekibuga kumpi zokka ze zikozesa oluguudo luno ekitegeeza nti abantu bo ate bakedde kulabika nti balinga abeekulisa okuba nti badde tebatambula batambuza ebigere nabo bangi naddala abava mu bitundu ebyembuya bwe balaba bangi nnyo nnyini ddala abo nabo olaba bo bali mu futumugere oba balamaga batambuzawo bigere okugenda okukola emirimu gyabwe nga bogenda maaso n'okubalaba naye nga akanyigo njagala okugamba nti wano wetuli ako kangi akatogo ko kayitirivu ak'abantu obaoliawo n'ebidduka ebingi ennyo ebiyingira naddala ekibuga naye nga obaoliawo traffic policing eyiiriddwano egenda maaso n'okulabika nti ekakkanya embeera ennaku bbiri abakolera ku luguudo luno bazimaze nga tebakola naddala abakolera ddala ku luguudo wali katale ennakawa abatunda keesi abatunda ebyokulyawo ku mabbali awo wonna babadde tebakola ate nga n'Ekyambogo bwe batunda ebibajje n'ebintu ebirala byonna babadde tebakola kisaako ebitundu ebimu ebya Bbanda n'Ekireka abangi babadde tebakola okumala ennaku bbiri kaakati ate nga n'abantu obaoliawo abamu abava mu bitundu bino babadde tebatambula okumala ennaku bbiri olw'entambula okubanga ebadde enzibu nnyo nnyini ddala naye kaakati olwaleero bonna abadde tebakola bagamba katugende twesasuze ennaku zino ebbiri kyova olaba nti ekiri wano ate kikwewuunyisa nti jaamu muyitirivu gwagenda okutambula asagala kuwa ddakiika zoyinza kumala okulabika nti okozesa ekitundu kino kyenjagala okugamba nti obugumiikiriza bwe buyinza okuyamba kubanga poliisi tulaba ekola butaweera okulabika nti etaggulula motoka naddala eziva ku luguudo lw'Ejjinja okuyingira ekibuga kubanga ate zo nnyingi nnyo nnyini eddala Fedi wamu ne Muhammad Wamala nammwe mbakulisa obweggulo ate bwabadde bwangu n'akamu naye ate Fedi njagala okutegeeza nti luzira balabika ate bamutadde osobola kati okutandula ku bigere n'ogenda n'olaba ku bakadde luli obadde tosobola olw'embeera eyajjaamu naye kakati osobola okukozesa Old Portbel Road n'oyitayokko ate n'obakulisa akatiya gaasi bwe kabanga eyo katuuse simanyi oba kasukaali kanoze sayidi eyo naye ffe ababadde wano olunaku olw'eggulo akasukaali kanogedde ddala atiya gaasi gwe batukubye eggulo nkyamwewuunya oba yabadde mukulu bukulu
oba yabadde mupya bupya awo simanyi omupya bwabalagala n'omukulu bwabalagala nasigadde nkyakyebuuza naye ye yabadde muyitirivu nnyo nga gyenkomeza abeeno bakyamwasimula ne gye buli eno era bw'osikasika ku mukka wano era omukka gw'osika empewo tennavaamu lutiya gaasi paka kati kubanga eyakubye wansi wano oba oliawo asitukasituka mpolampola naye ebyo embeera bwekyo bwe yatambudde njagala baddiza muzindalo kadneyongereyo ate okubatuusaako ebirala nakutya eggwanga Uganda n'okusingira ddala ekibuga Kampala n'emiriraano bwe kikedde enkya ya leero. Muhammad Wamala ne Fedi Nabwire omuzindalo gwamu.